carbone, toi. Tout down, never. Je yaba pointinga nabaone baluwa nga bakolanga ba scout zetulabyeko ziliko ne signature eteberezibwa kubanga ye nabawana identity card nazo ziliko identity signature eteberezibwa kubanga ye mtu se wanu mbozo babuzo msango ndi ateje nifatia kutugambi fira tugambi kukwata kanyo yabadaza ndayara gido kwata simumanyi kubanga ne commandant wa metropolitan police mu Kampala tamanyi. Nous sommes tous